sigala ngokola chokola video zo bazitambula ne zituka mu nsiyo na yes bazina leta ekirungi ekisingawo alhamdulillah ngo bibaza mukama katonda bazina ziganya de zitambula gusigala ngokola milimu kitweka ku bantu akuvume akuvume mumulabira nawo kubana milioni 2 zimu following likes azikuba mitwala 310 buli video naye mumanyi gwakola balista tofa ayogwekola wanga TikTok ya kusango li balista kusango ine milimu jakola wewa security akola cha gwekola gwekola naye ba mtu mwetu sane ku extent ebalo zante mukulo vuchinga te mukola pera kwebaka tukera kola live buli kasata te bagaba ko obumwe ne bagaba obumuli mumpe bilabo ne musabirize bilabo so olokweza yo 10 omwezi olwaddira ngola kitogenda nokole sawa zo 8 oba 12 oba mukaga novai TikTok ereme kuwa lowoze santi muli banja wulo na mwaba abantu abali excited for nothing mulowoze sa abantu nti tuwera ku TikTok kya manyi bera no mubuza ku bantu we yagale nabo buli kimusiganga kikolenga bwo kikola mumimbi alien skin yabagamba fitwali tumanyi nti okuyimba okubera celebrity kizwabye bizibu nyo kwa abantu soka bakulu bafe balaganga nti bizibu bashitegere yo mulowo bulambu abutambuza nomo Nganti aina mara lero nomulaba ku kipiki ali musite ali kubigera akola ki checho weise nomu n'abantu twali nyo chanja urbantu ogamba oyo musajja no yes abalabi bafabaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh big times big vibes all the way morning show sawa zizi no ziri mu 12 naife wetu lyo weleza jala tofika sale kula big time management bakoze banange bona nze ndi mu maso ga kamera sitara kulabika ne wola banzize ngomanya tikiba kyedomode insha Allah somba nyingiddewo ngate okubawereza mwebale kubeerako mwebale kulaba mwebale kusharinga mwebale commentinga nokuviewinga gwono mpya bera ngonyiga akade tuberenga tusigalanga otuzamu amanyi okuwereza tuteke wa maka simbi ngate tunagena wala abali beauty parlor na jet fitness consultant masa otuja kuwa tubanyonyola bichi byebakola Mwole na gande su ulualero wa chenzizo kuwa ulualero. Social media zaja kuongela ku kumuntu wa bulijjo. Neku content creator neku bantu wa bantu wa kuzamanya social media. Tani kila ho. Na ya bantu wa social media. Mwajifukide. Chiba walula. Mwabaji kwa zisawa content creator. Neba viewers. Mba itawa TikTok inolo wa social media inolo. Abantu abamu message eno ni nawe najije. Abantu abamu mbeera ku social media okune muloza muli bakabi. Nadala ku TikTok. Nti muli bakabi ekisusse. Muli bamanyi nnyo. Ne mulomerero okukola ekyabaleta kwa basinga TikTok enu yatusanga ku kyeyo. Tujijoininga. Abamu asulawo emirimu gyammwe. Abamu mwetambula mwe COVID yaggwa. Twali tusaba COVID yaggwa. Ne abamu mask. COVID. Muga abuga miloza atako mwe kwate mchajja ko maska mtambula mtadde ko maski tadde ko maski tadde ken kofi tadde ko jacket okutami ufa chine nsi muvubu kuba muwala gwe mboli serebu oli serebu ki sanga nubiane ri ali atambula mu kibuga sanga mwimbi gundi atambula agenza kuzenya macho malida akoze echi teye bisena ye gwa TikTok oli muno mu Dubai tochayagala kukola Tochagala kusula bakosula diosula sula we ko esemboli serebu. Namu abantu ataba likinga na abakomentinga mulekera okusula ba content created daru. Omusanza sula katanda kaluna nambo bado omusubira mu apartment nene nyo eriyeyo a gundi oba ma business bay oba sport city mboyo jo bado omusubira biri bidalamu. Social media ndalamu no bola mu abuli jo bulalamu abantu muleke basa kubunkenke. Musa nusangu mtu notayogela mbuga mbanti munangi. Aha, akati, ulijon kulava, obachunga nkulava kuma njagala content. Unone tonga, ulikirina. Nzi nakula kuku security. Au Dubai Mall. Bana nebajia gamba, okola mu security bulijjo. Kati wali nsubira kola mulimuchi. Olokuma ndiku TikTok, nina abantu abamfollowinga. Egenda mu milioni. Olia ina milioni already, olia ina milioni mchitundo, olia ina abantu emitwalo kyenda. Nguga mambuno takolebwa security abantu abamu nabo kiba nafuya eno TikTok addition etwaliramu ba TikTok in laws ba content creator na buli omu so gata ko Facebook YouTube babichi enchi no kisinga ku TikTok bana banjo linaga mwana nzogo mulimu sikya so agukola kubanga TikTok emmanyi
abantu bamanyi muganda wange abantu tebaleta chakulya kusowani yo toye ko kuba TikTok ano bibasondira naye sente je bakusondide yo ngatoyina kiddako bayiga Sharif bona bali bamanyi ngense batya ebo basondira kusente no nabaoli nabawa ba YouTube abenja kuno ne baba chaza naye sente yenkwate ngatoyina pulani teni chojifuna mchibanga sente jolo nzoba jobbe bubbi teni chobogenda tugambayo okujjako mukama nga kusasidde na hiyo bisere bisinge baya chivubi kati abana mwe abaku TikTok na dala bali wano muleke ne Uganda mwabitandika mulekerawo balekerawo bali likes comments yes numbers mean business them views mean business them likes mean business because the more they view you abasinga mufuni de endorsement which is okay nga nange kenyine kama kuogera mwendi endorsements tuzifunye challenges ezimtu zikolera sente kujja ko fezi batu wagadde like willingly nogamba kankoleno na ezi single luimbo batu lumanyi company batu chima tuzikolera sente which is a good deal lwaki tuzikola because we got them numbers uwezili we got them views tulina ate TikTok yetu sobodde okwesitulira ko ne tukola n'ebintu ebira abantu bebali batasobola kuloza mbu tukola kati tunuulira ekyo ne bubanga oli kirino ofuna olukumiro wano ebyo bikusange tolotakola kadiri wakode wa brand ambassador wa kampuni yemba kuwadde yo dira mu 10,200 bazikuwadde cash n'ogamba nti ya kati ekintu kyendomodde sikyakakola sigala ng'okola omulimu gwo eri ebeera ennyongereza tolegeza tota eno TikTok edition tujabanga ne TikTok edition ndowooza buli week tolo bagula amatu tolegeza muganda wange tolegeza ekyakuleeta kirala ebyo bigatteko bugasi in fact bobofuna mu kasenta kava ku social media inana kaula oyino kaula n'okajja muze nyama olabe ku ntuyo za likes zo ne comment zo kuwafa wa mtu chaidwa tuvumidwa mu likes ne comment nga tulina kye tujjayo kitegera boboli mujagujagu so kujja ke ebintu bingi ku social media oku endoso zofuna endorsement ngagina ku milioni ya 3 na atana abana bafunye endorsement zili milioni 10 nawe togwa amanyi gwa mbezo sente nga nyinji sofuna endorsement itandikira ko ngeri mukakadde mitwalo 8 otandika mpola naye ate bwota mera malalo lokubofu oyogeddeko n'abantu ab'amaanyi n'oza mbu oliwanjawulo nnyo otambulenga weekwese abantu bakumalemu amaanyi okyali nyakalifuti oyina ogirinnya weebwa obulamu manyi kyekitegeeza wano okuwuninga emmotoka oba license okuwuninga luumu namba wano manyi kyekitegeeza oyagala kukola bitali mu busobozi bw'olemererwe ate wasinga bagatulanga tulemereddwa gwe simanyi ekyakuleeta sigala ng'okola kyokola video zo bazitambula ne zituuka mu nsi yonna yes bwezinaleeta ekirungi ekisingawo alhamdulillah ngaoyebaza mukama katonda bwezinaziganya dezitambula gwesigala ngaokola mirimu kitoyekweka ku bantu akuvume mumulabira nawe okuba na miliyoni 2 ezimufollowinga likes azikuba 310 buli video naye mumanyi gwakola balista tofaayo gwekola kubanga TikTok ya kusanga oli balista kusanga oyina emirimu gyejjakola wewa security akola ki gwekola naye abamu mutu mwetuusa ne ku extent ebaloza nti temukola vuki nga temukola kera kwebaka tukera kukola live buli kasate tebagabaako obumwe ne bagaba obumuli mumpe ebirabo ne musabirize ebirabo osobole okuwezayo olukumi omwezi olwaddiramu nga lwaki togenda n'okole saawa z'omunaana oba 12 oba mukaaga n'ovaayo TikTok ereme kubalowoozesa nti muli banjawulo nammwe abantu abali excited for nothing mulowoozesa abantu nti tuwera ku TikTok ky'amaanyi beera nno mubuuza ku bantu weyagale nabo buli kimu kigambe kikole nga bwekikola ng'omuyimbi Alien Skin yabagamba fe twali tumanyi nti okuyimba okubeera celebu kizibwabye bizibu nnyo kuba abatusooka bakulu baffe balaganga nti bizibu okitegereyo omulabu bulamu bwa butambuza nnomo nga nti alina mala leero n'omulaba ku kipiki ali mu site ali ku bigere akola ki kyekyo weyise nnomo n'abantu tewali nnyo kyanja olubantu ogamba oyo omusajja nno w'amaanyi naye baaba oba omuwala oyo byakola abeera naffe era tweragirako naye olukuba video ne zigenda viral 2 mbwazaako masiki bwatambula kiro sirinya metro osobola okuba kati nga nze sirinya metro naye lwaki metro ebiseera ebisinga ziba zijjudde bantu bakutunuulira olina gy'ogendako walako amagulu n'ogamba owaayi sijja kulinya metro kanenye special kitegeera naye gwobeera kumpi awo ddakiika 2 ka metro twagamba okulinya metro olw'okuba oli ki oba ebigendererwa birala mbaomuli nti sirinya metro kamunguluze biki
Na hivyo vigendero wavyo mbo, sibanyo uli famous, Muganda wangu uli kucheyu, joli terambu famous na Uganda. Baiga Sharifu mubala vya nseba kubye. Ali nowhere. Mbuya faku mbulimu jako la lima kani kambu kati superstar. Ya mbuna kambu celebu superstar, vichivichivichivichi. Na faku mbulimu jako la mbulo kuwa video zeze tambula. Mbulimu nagule kao, kwewe viguwa kole loko ule nchatoliko. Baba ngaba imbi. Edo kuba hit, kola vyo ino kola ngukubye hit. Ye TikToko. Obeira kubantu banji ya bagudi, ni bavao, ni bagenda. Mamu kubye, genda. Ye TikToko. Uja kumera maralo vuma abantu lo zembo, uli wakabi, uli serebu. Una gendo kula ngabana watade musa undi. Mamu kubye, genda. Ngato chala vika. Oza video ziza ngezata ambulanga, ezichata ambula. Mudeo ne mbie buza. Acha nteka video zange tezitambula. Obudi watu chaina chogamba bantu. Akitegera tujja kola edition yokubabulira ngeri ki yokola mu video nezigenda viral n'abantu okubanga bakuwa at least amaso na amatu kumabaka gulao TikTok na mwabalude nga video tezitambula. Akitegera namwa bakuba hit yemu mulimu abagwira hit. Tugenda kola edition ya producer wange Lili Jetty tumusima jakuba akola ki ajinsi jukiza sheyo tujikuleyo how to be consistent when it comes to video viewing or how to be going viral on a daily basis or on a weekly basis tunacho ya galo gamba nga siga nitu wakuba hit wala wakugira hit nga loo challenge furuma ba negena milo na aji pini nga kwa video zendala na like si nkaga nebo wateka yunga anyumiati yunga funa like sa vidi tuja kuwa na mwetuba wa magezi masa au just sigara nuku big times njiga kade subscribinga o sharinga uliko ne comment yo nenga tuteke wa maka simbi ya budget fitness consultants baka furu mkube iranga bakola close protection bakola diet plans na bulichimu wamu ne avalili beauty pala atenga tujita katilili beauty pala stroke massage pala massage waga tandise tugenda gaisa wonyumwe na abalwanyi abali mu UAE mu contacting kwanze dowozi ya abalwanyi kirizo bagana. However talented you are, when it comes to numbers, I got the voice. Mwena abaruanyi, mjono, babakole masaji, mamu etaga masaji. Mugi ndeyi, babasaba sente nyingi. Wanodira mzo visatu zitandiki wako, wakuo vude. Mje. Abachala, mje na mkole kaviri, mkole make-up, mweba magezo kutandika saluni za mwe Uganda. Tawali uzi kutandika ka business ko Uganda, ya dorie nuka saluni. Kwa wano ugulevi, mge na kufira kubieyo. Gulevi nitu vichimuchi munga uli. Zaliri biti pale pe naja biga mchalo yotu msimi. Aja kugamba soka na chini uchiweleze. Ugule chine vitu vita nika saru nitaviva vinji. Udala abachala. Omalirizo vio wano mwa kilini, mwa balista, mwa kadama. Udeyo kule saru niyonge imi lide. Negwe ulikonto wa kituwe guwako. Kanzireyo. Omazo kugula poti o zimbi enju. Kanzireyo zimbe za mapangi. Saa, teka o poti zimba mwenye nyumba yofu na yaka moto wako. Kula business yo. Mwyo business yu mwujizu kula chi zimbe za bapangisa. TikTok edition. Tujia kuda insha Allah no ba magazi. Gerigo kula mu video nga zira bibu wa zita ambla. Mgeri mu vendala. Mamita jala tofika sari. Wukafu mida kafu na vienda. Kula big times management. Ne kuruyo nanga pa mjimanyi. Mbeira nga mbagaliza obula mwurunji. Mwabale kubako kumkutu kubako TV ya feno. Tusinzira no Dubai netubu na mawanga. Gwe na yata zoku anafu business. Uwe tuli. Oba mikolo obacho wachi wetuli wano big times. Nukuchala kumu studio za fin number weziri yao. Jaku wangu tukona ko. Mbagala nyo mubere mulunji mwera baa.